Okay, for God and my country, better Omar Kakane, the unbogable guy, the guy that you're more about. Got where I'm just called Derek today. Before we go in for the show, I'm going to get our show. You're going to just quiz a cook and just cut on you. Or maybe to the other dojo. Never going to be one time could the name one time could it day Mumuja Kunekura Mulago. These people had a reason to why they did this. So, Nenda so come back like a co Omukubana. Omukubana. A Ngabu Yagenda. Is a warabu. Then never was a sober and by Bobby Ninin Gomana Bambi and those I remember Denayagara or Queta and Bolidaco. Bobby Avantu, Bobby Ninin, never again and never Quatagan and never Yavantu. Never turned to call Moody and Sente Ngabamu Fera Ngaba, you know, never Mambazamu Navy, Tunga Tabita Gereke, or one event never turned to call Munu and Galingo Murado was Sirim. Let me first show you, let's find aha. Kati nga kuola bao, this side wa side yemu omwana nga kwa ya genda ugurunje nyo. Nga kwa ya genda e Saudi. Then here, etifana nye chichira chola ba, mwa omwana nga kwa ya jajendu kwa imagine singa sister wa ye yali afana na wadju. Just look at those two pics. Emi mwa jonene jifuka red, omwana nabe rangu mwadu wa sirim, omwana nabe ranga chi. Ne because omwana ya jajendu nga mwa ambazize vitu, omwana bulisete yonaji akola. I told you many people, Badja Jendi, I will cut in a time for banning or omu gomu, but imwana yena gomu majako said. I don't care what you will say, I don't care. So, after that, umwana wano buwena juzi, kankulake kwa jasinga buwena mja, because buwena manya atina batu wano mwamba zanalini no kwa remitu ya ubi yonabiyo nambi badise. You know, so, umana na muga na juzi ntino jagala kubamu kesi yu bambi ya kava nyo na nga mbaze. Kankula keko kwa video, onawo olaveko, at least, nti umaru. Abantu bali bamwala na bubele. Kwe nga tona judge inga mi, inga before you judge me, gwe tebele za munga sister ube wako zebu iba. Let me show you that kwa video katono nyo. Wantu sisa kwa nawende kufana kubwati. Nesu wana kutambulaza. Bobi vira mwano nonyi kwa vira ngangambia tukatifa. Uyagira mkureta. I did not mean to hurt you. I'm sorry. I didn't mean it. Program Zula Amazima, wana kuchana ya Faya Zula Amazima Express, wetu watu watu ingine wana atela. Mbele umaru kwa kanda, the unbogable guy, the guy that your mama odi about. Mtazo kana buwa panning around here, mtandiki demo blocker, so... wagalo kuzimba the blocks around us, so si wajina wakubanyo wangu ina wakubuza bloko wanenda. Then otherwise, I want to Oman, I want to Abu Dhabi, I want to Qatar, I want to Jordan, I want to Kuwait, mwina mbaga la nyinyo. Programi ya fakabade tuchu siza mjiyo katono nyo uluobude, ntina nituteka kusawasatu ulembira ichisivo, ntina batu waino kusivo lukukaba ino kulachi. Then otherwise, tuwe chisivo chigwa, tugenda kudayo, tuchukwasa ganye barabara kabisa. I want to Jordan, I want to Qatar, I want to Kuwait, I want to Norway, Australia, mlongo, I love you so much. Abantu wale wana Uganda. Namwe mwena bachukwasa ganye mungeri enja ulo. Mbagala nyenye. Mbele umaru kwa kanda the unbogable guy. The guy that you are mad about. Tuwele mtasa kwa la Derek. Watu kukutana ye barabara kabisa. So, without wasting time, amanyimu akavoku sivu lukuka. Mere ichaba tuli date mwagala
kugenda kufumba daku abamu abatali basilamu mwagala kwebaka so program ya mama wa Maria mujishukira bulungi nyo how it ended bintu binji nyo byali wakatao mama Maria. I don't know whether you remember very well but njagado konseri nya Maria because yo mwana go mwali mujukira enyenyenyenye abamu bako buyambi bami mwebali nyo mwebali ndala they still need help na ye olwalero environment jendi mweno ye unisa abata jukira program ya Maria. I'll first flash you back katono nyo then olivanyuma tukomeo mwelabe itasukola batuala kumu flash back katono nyo what happened during that time then olivanyuma tukomeo. Kanya nzira mbakaga ngo omukazi oli ali mute ya ogezeza ko ko kutukira kona chwala chinji situkanga yo sina simu ye situkanga yo naye bwabanga mpulira oba muntu ye naso bolo muntu sako nsaba buyambi obwabana bange basome nabo basomeko nzira de makaga nge Maria yagala kula batata Njaga kwa tata na ya watu, mama uli wagenda ya mkubabu gobi. Sorry. Katemucha asoma. Katemucha asoma. Katemucha asoma. Ani? Bozi, abuwa ya tuja musigwa ina bozi buchi. Buzi buchi buwa andi ya gado kugira. Njaga mina watu tabulu watu genda ya watu goba yo. Njaga goba yo. Okay. It was the program. Olwalero, I have been called Mukifochino. Nzorede manye echiriwo na ye saga la basuka. Babu ulira what happened, but I've been called. Mbele nga buwajirava. Here, Mukifochino, techinina guwabulunji. But unfortunately, fortunately, manye gocho singoroza, there are people living in it. There are people living already in it. So Olwalero, tugenda kulaba who are those people living in it and why am I here? Why am I here? Nabagamba gwe akola omuntu ekibi. Kino si kyayagala nakyogerako because abantu ababadde balaba programs and you know my channel, mumanyi kama will always follow you. You will always pay for what you did. Ekyo kyo kikakasa gwakola ekintu kibi kyonna kyonna, you will always pay for what you did. So let's go, me and you, tulabe abantu abali munda muno. What is happening to them? Gwe omukazi ali eyo nga gwe kiroto kyo kyakuyingirira bakazi banno mu maka gaabwe olw'okuba bakozeewo. Gwe omusajja ali eyo nga ekiroto kyo kyakufuna mukazi akozeewo okuyingira maka ga musajja munno. This should be a lesson to you. Naye this happens ku bakazi ennyo ennyo abagala ebiwedde nga gwe olw'okuyingira maka ga banno. Let's check this. Okay, nze mazo okwogera ebyange kansubire tumunyaniriza noto jerifai munyaniriza mumaze okwetegeka sagala mugambe kino temwetege senti mumbaguddeko mugwi muli fine. Okay, program zula amazima mbawadde muka akadde ne batereza we basula ne baterezaako ki. That's why I have been asking them saagala bangambe kino at least ate mbayingizaako kamera nga mbagoddeko bugwi ebintu byabwe bikyankalanye. So these are the people mulabye flashback ya Maria but at least let me also flashback at least abantu bano bwe baali bakyankalana ennyo n'olutalo lwali katono nnyo then oluvannyuma tukomewo. Tuwaye songa, mani laku zone intro zine mokola because chino nchiripit ze mirundi lukumi saga la kubaha hanti no ndi so repeating anyevi. Tuna ye mwabantu wa kula banda mwebibi. At least singa mtu wala kubude ni mwala bachana yangi. Nti chibi chijia kudira. So, utasukuna tera yoko just at least abantu banababili. Engeri jeba isamu mama Maria. Katono nyo. I'm not going to be able to do it.
embere je gitwalimu njagade just kulaga how harsh abantu bano gibali abana abo naye aba abana bali bato ebitabo bitukufu byona byona byetusoma oba byetusoma bitugamba nti no teriyo muntu ali kumpi nyone Katonda ng'omwana omuto era abasiraamu kikkirizibwa nnyo nti n'omwana omuto bw'asoma oba bw'akusabira dduwa oba bw'akusabira essaala etuuka direct eri Katonda kyekimu n'omuntu ali azaamaanyizibwa omuntu omanyi abantu abamu mubuusabuusa Katonda mulowooza nti no buli kyambagero oba buli kimu kirina kuba nga kiva wa sitaani I don't know why simanyi lwaki naye omuntu ali azaamaanyiziddwa baasaba dduwa oba baasala essaala etuuka direct eri Katonda so mujyebaleko muli bakakamu nayiyibwa wano nabawadde obudde njogedde eryange bweru ne mbagamba mwetegeke sangala mbaswaza kukamira kusanga nga mulabika bubi maama wetegese oyambaddeko okyusizako yambaddeko bulungi beyaziza kansuubira tekujja kugamba nabaswaziza buzibu ki lwaki ndwa Mberaki njagala byo kwanya mberaki muri kumberaki muno mwale mwafunyana nakasigiri mufumba kanda wani endera tuisa bulungi mchala kubalo yangu ba nyumba na mchala wani nagenda ne tuko neno nya okubera ni wabula neno nya okubera ni wabula wali omukwano gwange nanze nsobola okuyamba nsobola okuyiiya ngeri ki gye nkuyambamu naye ngolina engeri nawe gyolina okunsasulamu nanga ti bonaboze yakufunira akayumba woobeera otetenkanyizaawo yakuwangayoko n'akasente akatoko onyambeko nkubireko ku bulooka zezino bulooka zendaba muno mu nyumba ate oweda muteso kole kanpana randa zino neziri ebweru naye bwoyo oli mukulu wa bulooka mulungi tovera mukalaga mukazi woye yakuyigiriza okuba bulooka oli sinjukira bulungi nyo mukazi mumatasikwato yatugamba ne bakubanga bulooka ne bazimba ennyumba bonaabona twabonaabona nga tukuba bulooka nsomba mazzi bwakuba bulooka mukama yatuyamba ntufuna akasente omwami n'agula akapoloti netubeerawo netubeerawo kati zezino mukazi yakuyigiriza obuloka era nga wewakananga nooza olaba bannange this is what I was telling you the weight of the show kati wakubanga buloka noozimba neweerabira mukazi wo kati era Katonda akuziza mukuba buloka tuge ne maaso so obuzibu nebakuleeta ano okuba buloka nenzigaleeta mukuba buloka nenzija nani yakweyiya mukyala wange nenzija naye ng'ali mu mbeera eyobwetu yakupanga sente nezinzigwako kompulitire nemba nga siina kyonna kinasigaza wabula simanyi nakumanya kubanga mukyala wange olubuto lumulemeddeko lumulemeddeko lutya kiki otegeeza olubuto lumulemeddeko olubuto mukyala atazaala kyala olubuto lugaanye alemeredde okuzaala tavaako kintu kyonna tavaako bwagamba nti andabika akabonero waliwo lwakabamu nolabanga agenda nenyegaana ali bwatyo bwatyo muganda wange embeera gyendimu simanyi senga waliwo engeri yonna yonna esoboka nendabako mukyala wange nkadde mutongeramu kati kawuze bwe wali olowooza amaziga ge wakabya abantu abo omanyi
wetu nulila wetu nulila mbo olimu kubona wana nikidaba wetu wana gantino olimu kubona wana neo osobolo kwe siga kaziko abanda mbo olio bala viego wevali bafana na wala bako nuli walio kwa katu bolo uza you know you guys I don't uma mo nye kati kwe kugambe chi smart you was you oja kwingira makagamu no you walk like that you go nanga munanga salmanya iranga saba kadi saba kazi okwanibwa bukwanibwa naye ngo mutsaje nange yanga nanga mate omukazi yakala kiba omukazi baacha abana yaginda walio tutebanga chi ndozo naba nenze chizigo zigi ziwedde zikuwedde ko kato ulira luli wali chizigo cha walio yaka zagwao neka tinozo naba nenze chizigo ne lipstick bwezuwedde ko naba boya tisemi mo ndera bwente bwende necho kulya te wali necho kulya te chiriwo na ye tusaba bwono wali to manyito mutsaja mufumu nali simanyo olwo nsonga nze bwande ka makage sasa nga omukazi yangamba baya ukana mbira waka waka mwaliyo tutebanga chinga umuagala nanu ebali ebali wae tuweze zo mwaka ni inga nsanga wangu inga kusanga u katilo chumo banga yalia kusanga u waliyo pangisa wali wazina nari mpangisa katigwe nova mpangisa no gamba kangende ipo no mpangisa mfune nyumbe yo ewe debili nangamba ipo mpangisa nene nyumba yangi nazini nange sarwa oni ngamba kando bupangi santu ali de mwajene kana kafalizo ke kana kafalisa ka kali mu bupangiza ke kosero na so nyo kuseka I'm sorry to laugh but kati manu magambe ki kati mu mwaga na magambe ki mbama sababu yangu sababu yangu oba nekira nilaji mkamani sababu nsoni dara ati kati mkuu wakula chi msoni wa mkamande kuranga na kuisa uli na kuisa uli uwa wadja sani andale msoni uu nimisa jana ula wangu kami nisala msoni suhulu kunda yu mnenega yuweko mchala mwania bagambi ya ntino mkubona yabona kwa mchala inamu mkono mwumulachite mwachite mwega ila katona mwachite mwachite mchiroza kono katona ya babunya abunya ni katona yine kumusala na ye mwonea tukateka wa mkubango kusinzi ya mpiso mchari ya isi wam na haba anawe na amaziga gaya tukakatu kurela chovola tuko na habo na nye so kila ndala ndambi ni kutambi ni mwari ya genda ni mchara wangu tambi ni kumbasawa vinda ni mchara wangu na yawa sawa wangu ya kugamba nina nandiyo mwaka na mwaka na ye why is it that mwaki mwe umanyinze I don't know experiences jefu na nyomu shows no ntino mwaki mwili samu mwili mtu kwa sika na waza ntambunde ntambunde mwaki temuso okera kumu kusawa mwaki mtu okera nyomu basawa because every time when nato vingo mtu agamba ntambunde mbasawa bangandi chino ntambunde mbasawa bangandi chino ntambunde mbasawa bangandi chino mwaki temuso okera kumu vanadini mwaki temuso okera kumu kusawa mwaki temuso gamba kono pastor ya ngamba nati mkama wangu uzi wawuli mchintu echo uli wogamba wogenda kumba pastor pastor abasinga basaba sente kata basaba ganda tabasaba sente wogenda mbasawo abaganda abasaba basaba ko sente ndo mtu no yasoro gateka we chigali cha mtwalo ni mtwali na ya basumbo ya gali mtwalo 10 mtwali 5 kumba kanso ni ya mtwalo 10 zinga yeye sasa tasukula na musaba sente nyingi simu ndo gracias gumu Nangi tina ikafuko msumba. Kazo lingi sawa ya maya kumi okulabo mtu. Haba sumba ba, bali expensive haba sumba ba. Kakungo, kumwe katika mundu kire ya haba sawa maganda haba sumba ba, bali expensive. Omusawa mgane echigali cha mtu wano. Amuwa sente indono ya banga akutumu ya nanga ine nsonga wei, ine nsonga wei. Kati, nyamu. Oh, ina buzibu chukuru butoro. Obuzibu wa nina sebo. Orubuto orubu yiseko. Banga dene nyo.
Jiseko mwezi mulamba se. Bwe mwezi mulamba ngwe tolowoza ati no sanga waliyoza ndekoko. Nalinza ndekoko. Ubadengo itako embuto. Ah. Emwezi. Badete jiitako. Nayo kuva olubuto olwono omwami wange. Bweruiseko mwezi mulamba. Lukuluma. Rukira ne runu manenge na mudwaliyo. Ne atene bisirika ne nkoma waka. Osoro dipu muna so nywa it's like nsobola nyizo kubanga tyobole kitiwa chomchala naye I like proving people because doubters are very many abantu banji nyo bagamba kakati atolo buto watyanga taliru buto olololololo muogera nyo muogera nyo nsobola dula mutasokola show people ndoza olobuto luno abantu abali bazadde koko mu manyi maka zino zijja kongo mtu anatolo kuzala nya zijja paka wana pakao wano kasaru tuka wano duno obo ino kuzala obo ino kasoma na bwana obo ino kuzala kakati already ndaba wano yatukadda neruganye ogezeza koko kogenda mudwaliro ko lubuto lu kulaba tino lugenda mudwaliro ngendele dala mudwaliro eritali limu agatali abiri agatali asatu bakugamba batya ntuka ni bagambo jia kuzara, umana na amana na asirika. Ni nzire waka. Jesus! Ukilizi mwaku watako? Okay. I think mwaku watako. Mwaku watako kwa. Kati ono mwana. Kuli wa mwana, mwini mwana ngo mwana mwukuru. Kati huu. Kati huu. Ganda wangu leo vituli mbele ya fela kusabana vituli damno roza wa mchara wangu mkadai nache ya kola mwari mgeze zako kugama ni wakati mnoye mchalo mkando yu mungu kwenye kukuna ya mtoze ze mkuvayo na limu gambia tumundamu mwari nilina mgeze zako kwa galo kumutu kilina kisimu namba jina linina ya jibia kunda kyasobola mukubira sinina sinukwesinga n'abantu be ngenda yo bayomba buyombi alinganda ze abantu bonna bayomba buyombi ganda wange nimusanja naye mpulira musiga gagala kuyita musiga gagala kuja bwe muli owulira mukyalo owulira okyamwagala mukyalo wange kana wangu mwagala na kati ya tolu nono na ye mweta bali no mwana wangu bali bali be wali obonya bonya ba Maria bachi ngato wabajukira tino nabo bana bo nabo bitaga kama wangu elisele bi ba Maria lwaki gotu wabajukira kontu no bana bo bitaga sinza na kumanya kubanga mubisele ebyo abaninge yabo balinyiddwa kochi bw'ekintu ekyo kyali kikutte nga sisobola na kujjukira ndi oba muno baana wange mama njagala kubuuza kukwaddiza ono omusajja olina ekintu kyewali okozeewo okwo okukyusa obwongo siina se tolina gye wali otambuddeko okwo nti noyagala kulonga omusajja ono siina wadde okakasa kakasiza ddala sina we nalinda seko. Gwe mukazi munno bwe wakitegeera nti no mukazi munno mazima ddala agamba kandi lwaki towakirowoozaako? Yajja n'amaanyi. Kati bwe yajja n'amaanyi. Nange era omanyi nti omuntu era gwe baagala naawe olina okukozesa amaanyi. Kuba nze nnali mu kintu. Obudde obwo nga nange simanyi nga ne munnange tambulira mazima nti wabula ndi mu buki mu bukyamu amazima ngafunye kutuuka mu mbeera kati gye nkola ki gye ndimu gwe toyinako be wammwe okugendayoko bikozi ndaba oli mukyala mukulu abaana babalabiwazaala bali abaana be nazaa gye bali ewaabwe wali toyina musajja omufuno nali siina kyekyakwawula n'abasajja basooka ebyo biwanvu sinzadde kunyinyira biwanvu sinza bikuni ekyo kyama kyange kyamakyo kakati kambuuze okutuuka okubeera nti nno
oyingira maka ga munno wakati walina chilito nacho wasanga huko ngatano cha mchana ngachi ebintu ngoye bichi bichi ebiraga tuno mchana yali sasa ngomo kujaka ebintu byo mu nyumba ntebe bichi ebintu ebirungi mu nyumba nenga tamini ngoye wadoro omwana Zana ngamba makaga agamaliriza nga iyo mukazi yabeeramu nakola ki nagenda nagenda naye amakaga ozijukira omukazi yajjawoko emirundi ifunda nyingi nnyo nga ayagala kwegayirira omusajja amuvire mu makage bwete tewabuuza ko n'omukazi onajjawano bikibi kyamakaga nabuuza naye nga munayanira naye nga namubuuza enfunda eziwera nemugamba omukyala ajja bwati bwati bamuyita maama gundi ajja n'agamba bwati ne bwati nga ngamba oyo muveeyo kuba ayogera tabitegeera nange ne ngumira ku munnange kati olubuto olwo owulira otya muli siwulira mirembe n'akamu lunnuma ne bibivaako ne lunnuma ne bibivaako ne nsaba nako bansazi baŋŋamba linda lw'oluzaala naye nga mbadde nsaba singa obadde osobola okundabira omukyalo oyo n'amaliye nsaba nga bwali omukyalo omuzadde numizibwa akendeeze ku busungu bekola olubuto olumulago oyogere nga omulago because ajja bira maama Maria nsaba nsaba nfukamidde ku magulu ganga abiri nga bwali omukazi omuzadde nga bwe nnumizibwa nga naye wali weetisse ku lubuto nsaba okkakkana obusungu era nsaba kunsonyiwa nga nfukamidde ku magulu gange abiri okkirize kuba olabika gwe munyiivu okkirize kimuke naye nnumizibwa ate mmenyeka nnyo omenyeka mmenyeka nnyo n'abamulabyeko ng'era bamumanyi olwo lubuto luba luzitowa nnyo luzitowa nnyo era omenyeka nnyo muno Mundira. Muno. Eh. Mundira ngo tambulira mwana. Tambulira mwana kwe kuwa kutia. Abakazi muna nasonyi wakali. Abakazi hawa wenja gali la wakazi. Mutambula buti. Mundira ngo mwana asise wansi bwati kati bwayokola mbu ati munda muno. Kwe gambo banga guonyiga. Expensi nene expensi ntono mwana akuzi. Kwa ino kutambula no mwalamu. Kyenvudde nsaba. Nsaba ansonyiwe. Naba mumanyi bonna banneetondereko. Siri kiddamu ate ne nkubira n'omulanga abalala bonna ng'obadde oyingira mu kintu ekyo tokikola kibi kuba ndi mbulumi bw'amaanyi numizibwa ekyokulya awatali nga newe tusula empewo etufuuwa abatalina nakyakwebikka katika mbuzi mumwina kakakeeka se bamaria mani bagamba no bamaria bo baali basula bulungi ani abagamba no bamaria bo baali basula bulungi omusajja n'otajjukira nako famire yo n'otajjukirako na famire yo ganda wange ganda wange nejjusa nejjusa muganda wange nejjusa ganda omwana akufaanana omulenzi n'otuuka omwegaana omwana akufaanana basi nga waliwo engeri yonna engeri yonna esoboka simanyi magambo omusajja tafukamira naye yaba waliwo engeri yonna simanyi sebo simanyi gwe omukazi gwe wamuwandikira n'omuwandikira mbu I love you ku kisenge sebo gwe wawandikira omukazi I love you omukwano gwawo gwa kimemete mukyayira n'amapenzi sebo mukyayira n'amapenzi sebo katika mbuze munasonyiwa okusekera oba okulabika nga abalaatira mu nsonga zammwe njagala kubuuza nyam oli mwetegefu okuleka bbawo ono ogende bawa wa mama wali ono okumuleka nsobola omuleka senga nga amaze okusumuluka obulungi bwaba omala osasumuluka obulungi osobola omuleka bwelwakisaazi notokyamwetaaga okusinziira ku buzibu bwenfunye nembonaabona gyembonaebonye ndi mugumu okumuleka senga mba nsumulukusa obulungi
Je ne sais pas si tu es là. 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 Tu Andi chovola wenisonga ndi nsazeo netonde mama Maria usanga kama hizo kuitira muji singa naye tulanti musoni sangi ya katonda yangu aliyangu usanga sobolo kusumuruka sazo goloju kila katonda mti sawa zino mujuki deranchi mayindi katonda wali ne olaba sebo ebyo kwagala bizibu Nange bibyo nera byola byombuza boto nange era samanya ate mulimu era binali nange sula kuerekereza toyinza kunsanga muzigo ntwala munyumbe wede ne government sigende mutali muntu gosobola okusigala oli akumatiza tite wali muntu nawe otuse mtu muli ki te muli muntu nawe nakwata bubona okola ki era nange era ngabonna buteeka era bwe babunziriza Ibuye bunira. Sibwe bunogogo wateka yo. Mbuye buno. Era bwe bakudiza no. Sibwe wabo waliwo bwasigala yo. Teri. Sibona kona kwa bufuna. Na bufuna nenta moza ngezi. Kati gwe muri okwagala ebiwedde kino kye siba ngambo okwagala ebiwedde singa wasigala mu muzigo mu. Osange mbera ino nasu na kajiri. Tawajitu kako. Singa wasigala mu muzigo mu. Ene mbera yonna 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 I'm telling you, Kicho mteke degedo kuruwa vanga asimu avamu mwanoji. Elawa nubatuli. Sawa usawi kuyambi. Ani kuhu sawa kuyambi. Gwono za watu wa luku. Omanya batu wa kula kwa ngeri jira kuchawa. Kapoketa maya wana kama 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 wana Ngiri jwa isanga mutata, ngiri jwa isanga mwana, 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 ngiri jwa isanga mwana,
Pulira abayimba nakati. Abayimba nakati etoke juni. Temugule toke juni nakati. Mama. Sima usi temugula. Mugenda mulia kutoke. Pulira abayimbe toke juni nakati. Mugule ne nyama. Mwalita mubili ya mama. Sima mwalangira angabali nchino bali ya bubi embeda. Eme mfabafane na bubi. Kechisera mulia kujuni kutoke kunakati. Mamu imbe wewe. Ketumani kaunga kamo oko. Kaunga kamo oko. Ove nyanya ni mkwe. Mbogena mduwa liyo temasora kusalamu mwana. Temasora kwa paretinga. Uwa kwa paretinga nga mbao ndelisa. Wate mwina. Ebei. Sente. Ebei. Baso vola na hii sente tewari. Sente nyingi. Sente nyingi. Nesitavaruwa angana kwa. Nyingi nyo. Nenga mwana baso vola musalamu. Baso vola na hii Omwana yebo ogera musikali bala esikali yalaga ndino mwana mulamu. Mulamu. Era nawo muulira mulinga asamba. Mulamu. Era kwa uliya nti mulamu. Okubeerawo nga tonnalya nga lekuluma. Omuulira. Obanga tonnalya nga lekuluma. Sobola kuva wano kutuuka mu bulooka kiri. Lwaki aba akola ki? Aba yeekyusa nnyo. Aba azannya nnyo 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 tosobola. Nga naye njala emuluma. Naye njala epe muluma. Oba aba ayagala taata we. Yale we mwema. Na hila wafuna ya kukulia katono kwe kati. Mwenye ni kumazi. Mwenye ukulia mbazi mmoto. Ye chusa bulungi ngega. Na hiyo walinge njale mwema. Haba ya gara tata we. Haba ya gara kulia na mwema. Uganda wa mginesa ngega sikari. Kani ilawa na imba na mwega hili lako. Na wapate ya mkwale njie tano. Yiku yande kumulia sikari. Mkudayo mwega hili ya kasenda akara gandu. Malasa sulaziri. Ndiyo kwenye koleji. Ndiyo penda wewe mbili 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 yamba. Ati nazo sina mzo. So. Mwemura uza mama Maria sobulu mbasa so amba sonywa. Mkazi wangoyo na wangara na hibanga dene. Sazi lolo juki natu. Mulekena ukunyumia kasa sila. Tuka sasi lolo ya gendo kumpa angula. Sazi lolo juki natu mkazi wa wangara na hibanga dene. Sazi lolo chijuki natu. Tino mkazi wa wangala na ibanga dini? Na wangala na ibanga dini. Sa wazino luo chijuki la tino mkazi wa wangala na ibanga dini? Ama zinga kwa isa. O mkazi wa ya liyasu na wali wola bau. O mani kwa sora na kukwa atuwa chisa. E chisa zanyo sora kukwa atuwa yono mkazi ahuli na kati uluto nga lumuluma. Because na yo saga ya chingi lambu imbizi. Ni yati na inge wekunenyeza nyabu. Kwe kubira maangala nye duwe dee. Kwa kumiaka julu wachito wa sobo lafuna yomu sajia uno umuzimba. Watu uko kukuli na kweje niyaka. Noba nga toyi na musajia uozimbie kufuna. Gulu wachito wa yagala nye yezimbi. Anti haba kwanye nduwa. Haba kukwanye uulu wachito sigara uu. Mwakamba tukumye siku. Mwagala nye biwede. Gwetolo uza kono omusajia okutuko okubera na chino. Aina kubanga aina kwa ya toba na ye. Anti edaka abu siri ya asu. Kakabugeza jaluvanyu. Mamala kwe kona nojukiri okubuka. Kwa kumiaka juwa liye choto chimanyi. Atisi engana liye chimanyi na alichikoze. Kwa chiche chukunobia mbasajia. Nagagambye nti obuwanvu tosobola kubisobola. Buwanvu nnyo. Ekyo kitegeeza ti ogwo kukirabika muzeegu. Si muzee gwange munnange. Ekitegeeza ogwo kukirabika muzeegu. Si muzee gwange. Senga gwe badde muzee gwange abalala naali bazadde munnaali. Ati kati bwobanga wabazaala lwaki bataata waabwe abalekawo? Ekyo nnaggambye kyama kyange. So sijia chikuburi wa chama chama. Zempura ngambitami. Katingamba mama Mario ya gala mugambichi. Mama Maria. Msaba omu ngambiri. Tinga wali omukazi omuzadde. Mfuka mide. Wakafuka mire jono mirundi yowe vili ya satu simanyi. Eraja fuka mira nyo. Fuka mide kumaguru gangari. Mama Maria yonna gy'oli. N'abakundabirako nti nsaba okunsonyiwa.
siri kiddamu siri kiddira tena nkubira nomulanga abakyala abalala bonna gye bali kino kyenna kyentuuseeko saagala mulala kimutuukeko era tebakikolanga naye nga maama Maria ndi mulumi obw'amaanyi oli mukazi muzadde nsaba kunsonyiwa kye nsaba omuŋŋambire senga oba omulabyeko eno embeera muteeseteese givaamu ddi ssebo eno embeera oteeseteese givaamu ddi senga mukama wange nfunayo omulimu omulala ani esobola okukuwa saa zino omulimu senga nfunayo bwe ku bantu abaakulaba ng'obonyaabonya omukazi ani asobola okuwa omulimu singa nfuna omuntu asobola okunsonyiwa oba ngenda mu kyaki kusiibayoko nenongoosa obutebe nga nfunayoko ntesobola mulina emirimu ku kyaki ewaddewo simanyi nakumanya naye buna saanoonya mirimu kusiimuula obutebe mu kyaki ka oba pasita kakandi banjogereko ne kakano oba bugembe kyali wange pasita bugembe akristo gw'oli kyali wange tubonga ku kimu tubonga obwo oba oyina emirimu nkubyaka sibo ngamba omusajja oyagala lwaki oyagala siimula mu kyaki oyagala kubba nanga y'abasajja n'engoma lwaki olonze kusiimula mu kyaki njagala nakwenyumya oyagala kwenenya oyagala lokoka njagala kwenenya ebibi byonna byenakola kati oyagala otandika kufunisa ndiga z'abandi mbuto gwe kati osigo gwe ngeri omuzengo gwe nakulabyemu gwe oyagala otandika kubba biweebwayo n'otandika kufunisa endiga z'abandi embuto n'abaana abaweereza abayimba mu kyaki ali kati wegayirire katonda katonda omwegayira tekyetagisa gwe ogenda mukukola mu kyaki nasembeosanga gyali nasobola okufuna akalimu nesobola okukola nenjii yangeri kigenditasaaa muzuula amazima ku kyanefe yazuula amazima express wentusa wano at least nade saagala kuddamu kukola ki kugenda mario naye at least kigenda kunfuusinga obbalagako ne bamaria nga bwe bali ogendayooko tulabe maria yali naye bweotunuulira bannaye abantu bano embeera gye balimu otunuulira mwana bambi buloka zo azikubye buloka zo azikubye kigenda kunfuusinga kigenda kunfuusinga ogenda okulaba bamaria so buloka akuba bwazimba wali kakayumba kebamuwaako kayina okubeerako kati kambuze wano gwozimba oba bazimbi bajja zasi nebazimba bazimbi bajja nebazimba era amagulu goge gano ge banyininyini agabakubiba bbulooka benyininyini enganaye nengaokozze bulijjo luwali wepanka naye raba amagulu amagulu gombi sigega amagulu ganda bange emikono gano magulu genyininyini wagoga bukozi oba mwegati bwegaali okubada nedda sebo mbeera nebwempunyiga amagulu kirwawo galwawo okoga negweraba okugulupu laba olaba bwozeemu ng'oliga akavubuka akato naye gwe wetunuulira embeera gye wayisaamu omukazi oli wetunuulira embeera gye wayisaamu omukazi oli mazima ddala amagulu gago kati gombi galinga gakkono nokulowooza amagulu ge gombi gakkono wanange mukama katonda mukama katonda mukama katonda mwesiina kina kyakwekyisa kikyalina kyenkwetaaza kati wana enyumba zino bwe ziriggwa nanyinizo nga nazo zizimba ogenda kuddawo nonyagakatonda oli mukubi wa bulooka omukazi gwe mwakuba naye bulooka eyakuyigiriza okuba bulooka wamwesaama kyendowooza sesimanyi nti obasobola okunziriramu ngaomusajja kubanga sajja munnange embeera gyendimu program zula mazima hano kuchana ya fazila mazima express katugende tulabe kuba wana simanyi I think we shall pass over Maria tugende yoko waba Maria tutunulire ensonga zaba Maria nazo tumanyie bwe zitambula tumanyi obakyalyo ntuseyo obubaka banakebalowooza nti nesitusizaayo obubaka
I respect women. Ne because of you mukazi we mbali osanyiza o family yo jozimbi de banga family yo jo really abasanya simanya chetu liko my god. Achitegera. That's why songa za Nabila. Thank God you know what the sad primarily na camera na thank God you know twazimala era zensonga zadda abona bayamba enyumba musajja yajifuna era alimuona Nabila yaddayo yava mu nyumba musajja for that I thank God intineze songa nazigondula but era nabagamba tebadda mukulabikira mawulire because ensonga ezo zagwa amusobola kuzogera ku because nali msiri kimde neze songa zagwa za Nabila ne bawe kwabi sortinga umusajja n'addamu n'afuna amakage Nabila tali gepankirako neba zakatona kino Nabila wampuliriramu thanks for that na ye mwana yes simanyi wa mchala wa nakusonywa na ye bwembera anze amagezi gengendo kwa mchala wa omutaddamu kusonywa na kwesembereza ompulide bulungi nyo msajja mina Chacho chenjo gede nkugambi simanyi oba mukazi wana akusonywa naye bwabeera nze bwemba ngenzeyo amagezi gengendo okuwa mukazi wo obutaddamu kusonywa na kwesembereza because abasajja nga mmwe temusaanidde kwesembereza bakazi bakozi nga mama Maria program zula mazima kanyendenda be mama Maria obakyali bye bye Tovako, tugenda kulaba mba mabu imbera jivalimu, then program tujiwuzike. Kuchana mtasokola zero, kinchalu maruka kande, let's go. Gimba tatu. Zula mazima Maria ya Maria abeda ndabano azanyi so Maria munage nazze dawe atonda byo nduka nonde kwenda muzanya jangu so program zula mazima with Maria she's so happy abeda ndabye nduka ugendo kwambala abeda muzanya muri yoga motia muri burundi Maria so umeze na kabodi Maria meze na kabode se mugambo. Oli burundi. Wow. Muri burundi. Mane jali. Obada muzanya. Eh, kagwa chumba de munda byatende munduka rode tuchali. I have come ngabe mbadde ngabe no. Ngenda kula bakuba Maria ngenda kufuga. So njagade tuchiwunzi kero mute mumbuza ate ba Maria bali batya ate ba Maria bali batya. So Maria ngo okuze. Ochimanyo okuze. Luli ochimanyo luli walikampi. Na wada bango wangu.
Tata wabana bangi. Omuntu omweso nyo wote muzadde bana. Naye n'omwana oyo bwaba obubi in the case nze nsoka kunoonya mwami. Oba omwana afudde nga Katonda akirese era nsoka kunoonya ye. Kale sisobola mweso nyiwa. Kituufu. Omukyala tubadde yoko era gye nva kati. Omanyi gye bali? Ate saayagala kumanya. Kastana manya tinzize makanga angi, si manyi njibani. Ye mfunde ukunja wano. Isi. Omuchalo luguto luisenko, alimele duo kuzana.
Omuchara ali mukwega iliro musonyiwa. Agamba mwe ne Maria. Mwena mwena yabakabi amazinge ayagala musonyiwa asimulukuke. Kiki mwongera kucho. De kumaguru ganga ali ndabo oli omukazi omusadde. Ngabwe nimizibwa nga nayo waliwo ekisite ku lubuto. Nsaba. Okakana obusungu era nsaba ku nsonyiwa nga nfukamidde ku magulu gange abiri okkirize kuba olabika ggwe munyiivu okkirize kimuluke naye nnumizibwa nze namusonyiwa simuyinaako buzibu kubanga nze mmanyi mwami ye yalumba omukyala n'amwagala si mukyala ye yalumba omwami ate ndi mukyala azaddeko era mmanyi olubuto bwe lumenye nze namusonyiwa abo baana bato tebalina kye basobola kukola tebalina kye bamanyi ha kye bamanyi naye nze namusonyiwa mutima kubanga naye muzadde nga nze sisobola mugamba nti oba namunyiigira n'omwami yamwagala alabika yamulimbalimba balimba abaami n'akugamba si siri mufumbo siina mukazi naye nga ayina kale sisobola ye munyiigira namuvunaana musango gwonna namusonyiwa nze ne bw'aba ayagala kintu kyonna in case obuyambi bwonna lwakuba bakazi bajja batunyi bakolaki batutya ne bw'aba ayagala kintu kuba omwana gwagenda okuzaala muganda w'abano ne bw'aba ayagala kintu nkimu sibuyinaako Maria omukazi omusobola omusonyiwa because omukazi ayagala mu musonyiwa gwe muli kiki kyewandyogeddeko Bengo mtu wa ina chakozi sija mtu wa kusumi. Maria, mwuri tafu. Mwuri sovoka mkwe. Mwuri sovoka mkwe. Mwuri ina chakozi. Uchizibu cho kusonywa. Mwuri mkazo ya kukulachi. Aine mpise mbi. Mpise mbi ngachi. Mwuri mkazo wa iliza mwa iliza. Aine mpise mbi ngachi. Ezoko mama wewe waka. Aha, ngali wewayo. Utashangaza kwa mkazo kwa mpisi. Ngali wewayo, lulule banga lilile twaje wano na abavuma na abakola biche. Ngaga tunye nyumba tete. Yatazimba kwa tenechi. Ngatazimba kuna echi. Tatyanto olubuto lumuluma. Olubuto alemereddo okuzaala. Kati tukoze tutye. Atenga mama akabanya maziga. Ya ikakatunda ya mbwone leza lwa maziga kumake mwa kaba. Kati tuko mkutia. Omusonyiwa. Omusonyiwa. Nao ya gala omusonyiwa. Omusonyiwa. Kwa hivyo maigire njuhi ya mbwa. Kati singajia agama na agama nino mumu. Because tebaina weva sula. Singajia na agama muweke chisenge chimwa sulimu. Mukiriza. Sikiriza. Tosobola kutambula mbulamu nga buli flat ebizibu bibeeramu n'essanyu libeeramu ekyo kimpa okuyiga nti ebyo mu nsi bibeeramu ate abaami tetubeesiga nnyo kikumi ku kikumi ekyo nti kyampa okuyiga kisengeza watunda poloti watunda eri ekibanja kya kitaawo n'ojja n'osiga ate n'atuuka n'akuswaza neyeefuula bwantu kati singa si buyambi bwammwe kirabika nali nkomye nga nkomye singa si buyambi bwammwe nali nkomye kale kimpa okuyiga naye ate oludda muli oba n'eddiini mu mutima n'osonyiwa kyonna kyekiri n'osonyiwa tusalira butu musango kale abandaba mbasaba okusonyiwa bwe babanga bafunye obuzibu nga bwe nafuna n'okunywereza ku Katonda
Nadala kati mchisingo mwetuli. Osaba nyo, nonsonyiwa, nonsaba mukama na kukaka nyo busungu. Nyo utakula chintu chionachi mbusungu. Atebu webango ufunye obuzibu, nyo utambula mitendera. Luwaji, luwaji wakia mkazi wa mwari mungu, luwaji, at least luwaji cha mamu wako hivu. Tetumuwa bintu ya vyari vyage. Tetumuwa bintu vya banda bange, kati mwange ndeye, na yata andikile kuziru nga fejitu hata andikilako. Mwachimanyi tino basula wansi. Na fetu asula u. Na fetu asula u. Wema teba tandika, tota andikila. Tota andikila mwenye. Kebe gari tojita andikila mayembe. Haa, ujita andikile no wansi. Wansi mumbirizi. Yeah. Bora, bora. Kali basule u. Kutu asula wana kutakuwa ya semi. Basule u. Yani ya tandike wati opola manyeza jenda fakuba. Na yoke na anga wanunga ala ganti. Ntimoneni. Hey. Kachina ya tani kila wa majeti Bebiduji Nasi katilia sula mkwana tani kidona ya lido buto nange mbuto nazifu nanga Ata usama sala mbuto nange mbuto Wasula nga kubipapula vya sili kika kukua buloka Simba nyoba na hea sombia kumaziga buloka Ze naga sombia Bali mkukua buloka Bawa nami ya kukua buloka Kayumba kebamu wa sula uo Nga kukua kukua buloka Mwami yunguwa mulima kumaji bakube Tegezo mwami mulungi nyo mkuba buloka. Mkuba buloka mkugu. Mkugu. Elaba ine milimu muna amua. Ate ya nane buloka mkua kwa ya nagana kula mchachi. Agende. Agende. Kune mulimu mchachi awe. Elaba agende ye menye. Agende ye menye. Chochi chitufu agende ye menye. Agende. Maria. Maze mokusoma. Muso makati? Ye. Bulichimu chiriburu unji? Ye. Mwini nache mwetango gamba watu baya mbamu? Ye. Ye, umani ya goya gala kuya mbamuji? Njaga mbampe gundi, njaga mama angasa, orofu na sete, litasu ya school fees azimare, ezigula uniform, ezigula mele, nezigula usimeshe takiswa kusumira. Maria katiti. Ulise wa saba nga kawa na vijanja wakati utani so saba wakati mbele chijiwa ya gane. Ya gane vijanja lo. Nkoko. Alaga. No mchere. Mbele no sorawe chuko mutwa. Saba kusinzi na chari museo. Nama toki. Atengu blaza chichicho wani ya gando gamba wana. Tata uka tisawa luli ya liya kwega anye sazi nolwa kini zatino ya kuzana. Okupa watu wage na mwena nyumba. Mkama ya anu kulesaraza mama na zidamu. Mkama ya anu kulesaraza mama na zidamu. Musa. Umanyo kusama. Osawa lo kusama vila mungu wama kusama. Mukama kati oda tuyambe tukufurechina mukama kati oda tuyambe tukufurechina sawa mukama benga twe byote nrundi sawa mukama sawolo wa mmange school fees mukama ne maso de tugenda tukule mbere bulichimu chete twanga asubulo asubulo chiba kolera so byona byono sa maso bza bantu so abiti sawa mangwe na so bza bantu so tukiranga yobi asubiza Namo wenyini njini ujagala mwere wana walungi mwere mwakuswaza mama because mama wanye wanye nye na mwa doza mwuchila vipu wa wanye wanye na mwa mwge na mwuswaza jagala mwusome nyo mwje mama mbeira jali mwakati mwono ino mwuyamba mwchimanya mwono ino mwukula kuranya mwono ino mwukula kuranya oja kula kuranya mama Nama wachimanyi tila batu wako wakala nyoti na ulishapu. Nama gezi wakajia kwa ane uza. Uza kutata ni mama magezi gani kubuma. Gama, gakatona. Ii, gama gezi gakatona. Kwe, siga mama, siga tata. Mama, of course, na yeye hapa magezi. Mama. Mama yeye. Aina magezi mama. Hey. Ana tata. Ndaka nawe. Aina mkuu. Nenda tata ina magezo ulide, ulie tata ulide. Aina magezi, so ya kuwa na ya magezi nge na yoga ina. Wachitaji ina, ina tata wima, baidanga wano, boba mamusazio musonywa. Temu mulangi la ngambu vinu tata chino chari uo, hivu mubie sonywa. Wachitaji ina, ndikozo ulie tata wazala. Mungupo ino muwe chitiwa na tata uwe ino muwe chitiwa. Mungupo ino muwe chitiwa. Okay. Okay.
Na baba woyaza ateli ya kuyamba yezasi. Eh, go waliyo daba? Eh. Ateli wa jia yoza go. Eh, nae na yezasi, nga mama wabumbu ya itama. Mambo kisha. Gobo adabu bali wakuzala go waliyo laba nga wakuzala waliyo eraba. Maria inevi go. Oli shapu jina kusama oli shapu kutu. Gatu ngasi gwe hindi gala. Ante na senatu kabwa hindi. Oli watu mwa. Bata kama P6. Okay, mutesu kolo inacho yaga chani yaga kukuza mama Maria. Atimba mdana yaga. Mama Maria. Uwe wale kumawa. Nambelelao, nandisa, nansuza. Na yate nga nomu ambi yali adose. Kuruwa ange. Mkwanu kwa wadala. Mkwanu kwa ange. Niyo. Ila mkwanu kwa ange. Tulu ndenga mkwanu kwa ange. Yabadama nyevi, amevi ange. Okay. Mbalaba. Mbalaba. Weba lekuba mkazi muyonjo. Mbalaba yitu yonavyo na wade. Wadamu na uvitege kabu pia ulichimucho na. Ya, Maria. Ina yembera je mwali mu bisinga. Bugira se kwa mwali wa no mu nyera mu. Taka na kako ko kani ka kano ya Maria. Okay, program zura bazwa ha no kuchana ya fair zura mas make express and was amuna yembera je mwali mu. So, HDCgade it's going to be family matters. Boba ni baswa ni watatu baba kwa wiki. So nze jagande kuitira kwa nkula bakitambula so ebisigadde jja kubera me family matters na mwimbagambi mama ne tata ibajjo tula wansi besuting ebyambi so no mukazi naye kazawe mukama katonda ngenda kulaba nga tucho kwasaganya tula bantu no asimulo kuka ngenda baya ambako ku echo test echo changu nyo ngenda kulaba na test yeah ma kufuna chee ukwala, ukwala mga mkaza asimu kukaza ale, ati na yale mekwe kwa asaba nunti nwa nwa mloga. Na mba tambule bulu njini, family is tambule bulu njini, that's the harmony we need in our country, Uganda, and all over the world. Others, bade umaru kakana the unbogi ugae the guy that wa mamwane baata, atumade ni mteso kwa la Derek, watu sabalo subscribing ane, kwa lachi, online media na yoye rinyo, jom sabalo gena ku online media, mulabe video vyo nabiyo na mkole vichimu. Na vyo na msubscribing ane yo, mulabe vyo ufuzi jevili vini njini kuata kabaki, kuata kuchi, kwa online media kenda yo olave ku channel A. Otherwise, until next time, I sign out. Bye bye for now. Bye bye.